yado chiku yeka wapi na kishilo mulenzi na umuchitinga atengo uchimanyo wa mulenzi akuwa galanyo uvaku mulenzi by the way asadaka ulichimocho nachona nala bantino akusanyusa gagwe yalio musano asho njina pade wange ya gamba ntino wala ya vavako bamu itasha next baby out from team big cash nkukonyeko mganda wange pade nchava gamba by the way wala by the way kunsikuno njagala mwige shino atifini na chiba gamba ku it's always very hard to find a man who loves you and who cares about you. Never think that if you get like 4 guys then they all love you or they all take care about you. My dear sister, that's negative. Better know the one you have to love because olaba ne katonda yekayeka yatonda Adamu ne Hawa siboka byatonda kitegeza ntino gwe omuwala yena yena oba olina okufuna omulenzi omu gwolaba ntino wo yalimu kukeyalingako nenga si byakuddawo n'omukiitinga nga kyaliwonge kye baamukola oba ku gayi nakabira ku online media platforms zonna zonna nga postinga mazigage nga postinga ebigambo muganda wange actually even feel like crying kubanga kyali wangoyo omuwala by the yamulumya nnyo ova ku muwala bambe gayiwo n'akwagala nga akulaga essanyu lyonna lyonna tegwe nova ku ekyo ng'ofudde ku ssomero noddamu n'omukiitinga ekata ze neebuuza oba olowooza ki mu bwongo obwo what I think actually warugaya kingambako nagamba ntino abawala by the way balowooza ng'abaana abato kubanga Shanex asobola okujja saawa zino namuwa switi ya 10 na